Bwana mkulu wedwa kwa Reverend Father Achilles Mayanja kubiriza bonna abayisemu ku bifo by'okulembeza eby'enjawulo okuweereza abantu basobole okuddamu okubalonda musanja ekiddako. Father Mayanja okwogera bino abadde akulembedde mu misa ku lutikko e Lubaga, bakansala e Lubaga mwe babaliza Katonda okubasobozesa okuwangula akalulu. Ono abadde asabira bakansala bano abakuutidde okukwatagana ne be bawangudde n'aba wanguddwa okukkiriza ebyava mu bululu basobole okuweereza ababalonze. Oyogera bye batakutuma bakuggyayo mujja ne bateekayo ategeere ekikukola. So ne mbakubiriza mugatte abantu. Abantu ababalonze si be b'ebibiina byammwe byokka, naye abantu bonna babataddemu obwesige. Ate mukoole bonna ababadde Baba wakanya. Baba kansala okulina nyangere ira. Simba Omar, Simba Sulaiman na balalo luvudde mukusaba. Basubiza okolera abantu. Nibategeeza nga abalonze batakoze ensobi. Awongayo obukulembeze bwaffe eri Mukama Katonda. Okutusabirako omukisa. N'okutujjukiza nti. Ngawe bajjeyo bali naffe. Basobolera ddala okutujjayo. Tunaba tetukoze. Ebyo ebyo ebisindikiddwa eki. Okukola. Ffe ne mwe mukowe mwe tuli. Tuli banjawulo era tugenda kuba abaweereza banjawulo. Pulezidenti waffe bwe yali atusiibula nga tuteekako omukono gwe tugende tunoonye akalulu, yatugamba tulina okuba abaweereza abalungi. Anne tweyanziza nnyo Wakaliga B, Wakaliga A, neeyanziza nnyo obuwagizi bwammwe era sigenda kubaswaza. Bannakibiina kya NRM abawangula mu kamyufu ne mu kulonda kwa bonna mu bifo eby'enjawulo mu Kampala. Sibama TV nenga egibalekedde emabega muzimu ku nteekateeka z'ekibiina. We are treated as if we never belong to the party. Naye simanyi lwaki sente bazibabo. Simanyi lwaki era president osanyusa otya okuwa bafulaga bera sente. Kubanga tebaaliyo tebaabiriko. Sebo njagala okutegeeza na kino. Tewali motoka yonna yayitangamu ng'ekwogerako. N'ebifaananyi byo byabula ababitimba abamu baabyeyalira. Baagala kusisinkana ssente w'ekibiina kino president eyeyitibwa Abraham Museveni okulaba bwe tebasobola okulaakulanya ekibiina. Kampala comes out. The NRM flag bearers were given money, but they ate, they never did anything. And even if you checked our performances, we have performed better than NRM flag bearers. So with a polling station, is on flag bearer to Abagama, Gavana Yakaruka president, Zendi Kange president, Yakorachi, Yawangula. Sikane nevade kujomika ote, lekawala, ngeno jibasenzi de, neve mulugunya, loku lekewe mabega, muzimu kunteka teka ze chibina. Bakule mbedo mabade kansala waka wala tu, Peter Tamale. Watekeza ntembele, nelese wako ya ula mchibina. Matandi vidake mili mchibina, obuta tambula bulungi. Wanga, tetuwaga la kudate, secretariat tuiteyo, okubanti wajia tutu unambo. Yono nye chibina, chafe, nevichitira dala. So, yes, I can.